Katubanjulide, Wilka Corporation Pty Limited, company ya kukukambia teknoloji ya wa computer. Gwe olimuna Uganda, wetaga website, wetaga okubango tandika business yo ya internet. Tukulete domu kisa, kumitualo abidi muetano, asatu muetano, ana muetano, nsambu muetano, joka eja Uganda. Tukutusako website packages zinja uro. Nga mu packages zino, tukufunira domain name, website hosting, mwaka gumu, pages 3 okutukira da pages 12, email addresses 5, MySQL database gigabyte emu okutukira da GB 5 buli mwaka. Omukisa guno tugukuletedde gwe munayuganda okusobola okwetumbula nga tugenza kitunulira nti munayuganda yenna yetaaga website n'okubeera nga afuna services eza online. Naye nga challenge gye bafunye yokuba nti emiwendo gya waggulu nnyo, tukoledde packages zino okutumbula gwe mayengo weyunge ku nsi yonna yonna ekola business ngeyita mayengo ga internet. Tukirire ku mukutu gwaffe wilkacorp.com oba tuwandikire obubaka ku kasanduko ka email info@wilkacorp.com oba kuba ku masimu ago agali ku screen.